Atenderezwa gurumizwe oichita fetonda na mama na mgereka aba ango wangwa mbwangire wabo ndi chitanga la kusindike chitanga la ndi kwa gala kusindikira kwa gala ndi umu kusindikira umu ndi dembe kusindikira dembe mbago mbago che wagula irizala enkambwe waka sigwa kuzikira mbalamsi zako bachika na mwena abampuriza mbitibi ya mwenja uro tuwebaza chita fetonda na mama na mgereka weponi wajaji ya fembitibi ya mwenja unate kuruwa kade kanuketulimu ako kuchiswa kwenzi ya feyo monda weponi ya weru katonda tude monda monza ramza katonda tude monda mkwe kwa katonda itengere te uriwa dembe kuhuzo mtimago kutakanya na wigambo yu gendo kubira ngo uri deza kusawo kusule mkuruka weyonge yu nobura mwobo because they say kubera nga uzukusa amazima agakutudem nga tena kubera nga tutandika ebaruwe ya kadekano okuva eri bajjajja ffe mbwa mayembe amazadde era amarungi nsaba tukole ekikowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangala ekyeru mukama ate nga ofulumya ekizikiza era mukama yingiza ekitangala ekyeru ofulumya ekizikiza yingiza ekitangala ekyeru fulumye ekizikiza yingiza ekitangala ekyeru fulumye ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ebitukuvu mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe osobole okubeera ng'otegera nti eggwe omwana owa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era omanye nti yeggwe ekkubo yeggwe mazima era yeggwe bwenkanya weewaawo tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe bamikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa kano kadde kosengendo na timba okusobola okubeera nga munyikiza enkolagana yammwe wamu n'ensibuko y'obutonzi mu miwaatwa gyonna gye mubeera mulonzeemu okubeera nga mukikola abaagalwa abamu ku mmwe musobola okukikola nga mukozesa enkola ezenzikiriza ez'amadiini abamu ku mmwe musobola okubeera nga mulondamu enkola ez'omwoyo ze mulonzeemu ng'abantu oba enkola ez'obusirifu eza kyemuyita meditation abaagalwa abamu ku mmwe mujja kwesanga nga muli mu butonzi oba mu butonde abalala musobole okubeera nga mwesanga nga muzzeeyo mu bika byammwe naye kyonna kyekiri kyonna w'oba oli omwagalwa kikuwulize okubeera nga obeera bumu wamu nekwagala era kikuyambe okulaba nga omwoyo omuzimu gwo gukulaakulana oba gutinta weggulirewo eri omugga gw'omayenga ag'okwagala buli kiseera agakwetolodde osobole okubeera nga ofuna obuyambi obukuyimusa mu mbeera yonna gy'olimu omwagalwa omutonzi y'ensibuko yo era yakugabiriza oba gye muyita emisange y'ensibuko yammwe era yebagabiriza ensibuko y'obutonzi evaamu okwagala okutakoma era nga geemaanyi agatasangibwangako kusengeno na timba abaagalwa omutukuvu alina amaanyi okuwonya okusuuta okuyimusya n'okulungamya era nga mwaweebwa eddembe okwesayirawo kasa mubeera nga musazeewo okubeera n'amayengo ago omwagalwa mufuna amayengo agabazza mu bwaguuga bw'ekitangaala kye era nga kino kiyakaayakana nga enjuba buli kiseera kiyakaayakana kitegera naye omuntu alina okuggulawo amadinisa asobole okubeera ng'alaba enjuba alina okuggulawo omutima gwe asobole okubeera nga afuna okwagala kuno buli weweggulirawo eri okwagala kuno ne wekubeera kutono kutya kusalawo kutono kutya omwagalwa kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna ebirowoozo eby'ekisa
Mubigambe ebyo ne webera bitono ebyekisa weggulirawo kwagala ono okusobola okubeera nga yeebonga eri ggwe era n'ayita mu ndaayo. Ebikolwa ebitonotono ebyo ebyekisa eri ebisolo bikkiriza kwagala okusobola okubeera nga akolaki atambulira mu mmeeme eyo mu mubiri gwo wamu ne mwoyo. Kitegera omwagalwa, buli w'otambulira mu kwagala otandika okubeera nga ofuna embeera ey'essanyu, empulira ekuwuliza obulungi. Kitegera n'ebyo byonna ebitali bumu n'okwagala kiba kitegeeza nti bibeera tebigenda kubeera nga biyita mu ndaayo. Omwagalwa, buli w'otambulira mu mayengo ag'okusiima buli kintu kyonna ekigenda mu maaso mu lugendo lwo ne w'obeera ng'okoze ekikoowa ekya bulamu, omwagalwa, oba ofuna okwagala okwo. Kitegera ensonga lwaki kizibu nnyo eri abasinga obungi okubeera nga batuula ne bafuna okwagala okwo? Abaagalwa, kiri nti bangi baasomesebwa nti kwagamanya Katonda y'ekintu ekiri wabweru waabwe, ekyo ekitudde wabweru waabwe era ekitudde mu ggulu okusinga ensibuko y'obutonzi obw'okwagala obutudde mu nda yammwe. Bangi muzze mukuzibwa ne endowooza ey'omutonzi alamula, endowooza y'omutonzi asonga ennwe era agaba ekisa n'agaba ebirabo. Abaana b'abantu baawanga ekifaananyi eky'omutonzi wabweru waabwe. Tumanyi nti bangi abasoma era abawuliriza obubaka buno temukyawambaatira birowoozo by'abaana b'abantu ebya Katonda alamula era abonereza. Bangi kummwe muwuliriza okwagala kuno, bangi kummwe muyaayaana okusobola okubeera nga mutambulira mu kwagala okwo. Obulamu bwammwe mu kwagala okwo butandika okubeera nga mwekkiriza amazima gammwe amatonotono nti muli kwagala era nga buli kiseera we mubadde era bwe mutyo bwe muliba nga tekuliiko bukwakkulizo. Abaagalwa, mwagalwa oba mufunye endowooza gye mulowooza oba nedda, mwagalwa oba mukiwuliriza oba nedda, buli kiseera mubeera mwagalwa. Mwagalwa bwe mwekendeeza ne mulowooza nti musaanidde oba temusaanidde, abaagalwa mwagalwa. Mwagalwa ne wembeera nga musabye ne musaba essaala ne mbeera nga mutambulira oba ne mwesanga nga mutambulira wamu ne bakatonda abali wabweru wammwe, buli kiseera mwagalwa. Kitegera abaagalwa, temusobola kubeera nga muteebereza okwagala okutaliiko obukwakkulizo, okwo okutava ku mulamwa kwe tuyina erimmwe era okwo okutudde mu liiso lyammwe ery'omuzimu gwammwe ogutuukiridde, nga tofudde ku kiki kyonna ky'okola ne ky'otakola, nga tofudde ku kiki ky'oyogera ne ky'otayogera, nga tofudde ku kintu kyonna ky'owuliriza oba ne ky'otawuliriza. Omwagalwa, tukwagala era omutukuvu oyo omuzimu gwo gukwagala. Abaagalwa, omutonzi teyeetaaga kwagalako kukomyawo eriye. Kitegera, naye waliwo ekisa n'essanyu okubeera nga tubalaba nga muli mu kwagala, kubanga bino bibaleetera ebibala mu bulamu bwammwe. Kitegera, mu ngeri eno buli kiseera funayo akadde weebuuze. Wembeera nga mmanyi kwagala ataliiko bukwakkulizo era atakoma nti waali. Kitegera, lwaki neeyisa mu ngeri enfuula nga ataliiwo? Lwaki nnina ebirowoozo nti nnina okubeera nga nkolera kwagala okwo? Lwaki sisobola kubeera nga ntuula eyo ntuula awo wansi n'enfuna ebirungi ebyo ebitambulira mu kwagala okunneetoolodde n'okubeera nga nkuliriza? Weebuuze nti oli mwetegefu okusobola okubeera nga oleka ebirala byonna emabega
ebyo na ebitambulya mbulamu bwo no se kikowe nofuna okwagala kweko kitegera tumanyi bulungi nti bangi kummwe mujja tuwa okunyonyola okw'enjawulo engeri bantu bangi we basobodde okubeera nga babasomesa okusobola okubeera nga bafuna okwagala kwammwe oba okubaagala oba okukkiriza nti musaanidde kyannaku bangi kummwe musobola n'okukola lisiti ez'enjawulo kwabo ababakyokyeza oba abagezezaako okulaba nga babakkiriza mmwe kennyini ne mutakkiriza nti musaanidde kitegera abalala abantu abalala basobola okubeera nga babajjamu amazima ne mutatambulira ku mazima gammwe naye ate ne mutambulira ku mazima g'abalala bwe mbeera nga mbakkiriza nga tovudde ku kiki ekyayita emabega omwagalwa osobola okusalawo n'obeera bumu wamu n'okwagalako okutaliiko obukwakkulizo omukadde akaka kati osobola okutuula n'ossa ekikkoowe n'ekiruubiirwa eky'okubeera nga ofuna okwagala kwe kumu osobola okusanga abantu abalina enkola eziwonya ezo ezikusuuta ezikuyambako okufuna okwagala kwe kumu osobola okusoma ebitabo ebyo ebikuyimusa era ebikuzaamu amaanyi okusobola okubeera nga ofuna okwagala okutaliiko obukwakkulizo osobola okulaba sineema ezikuwa ebirowoozo era ezikuyimusa osobola okutuula mu kasirise n'osobola okubeera nga otambulira mu mbeera ey'obukkakkamu ng'oli mu busirifu oba kyemuyita ne meditation osobola okweggulirawo eri okwebonga kw'amayengo gano ag'okwagala omwagalwa w'ofuna empulira ekutiisa tuula bumu wamu n'omutonzi wo jjawo enkonge zonna z'olina n'okutyako kw'obeera okkiriza okubeera ng'otuulamu yogera wamu n'okwagala okwo okuli mundaayo teeka ebizibu byo eri ensibuko y'obutonzi oba bajjajjaabo oba emisange gyo osobola okwogera mu ddoboozi ery'omwanguka oba osobola okwogerera mu mutima gwo omwagalwa w'obeera ng'oli munyiikaavu era n'okkiriza nti amazima onyiize osobola okukkiriza ne weggyamu amayengo ago obunyiikaavu n'osobola okubeera nga oyasa n'okulongoosa obulumi bwonna ng'okozesa ekitangaala eky'okwagala buli w'obeera mu nnaku ng'oli kaaba ng'olaba nti abalala bonna tebasobola kubeera nga bakuwa emikono gyabwe omwagalwa manya nti waliwo okwagala atakufiirwa nga buli kiseera oli mumikono gye kitegera tumanyi nti ebiseera ebimu temuwuliriza okwagala okwo tumanyi nti ensi eno n'amayengo gaayo ag'ensi ag'okusatu abaagalwa gabaleetera embeera enzibu okubeera nga muwuliriza ebyaddala naye buli w'osalawo ne wessolosa eri okwagala okwo omwagalwa otandika okubeera nga ofuna endabayo eya nnamaddala n'otegeera nti ensi etambulira mu kwagala muyiika mu kuyimusibwa n'okuluŋŋamizibwa kitegera buli w'otambulira n'odda mu ndaayo n'obeera wamu n'omutonzi wo oba n'emisambwa gyo oba n'amayembe go oba n'erubaalewa akutuddemu oba no yunivaasi ekutuddemu otandika okufuna okuyambibwa otandika okubeera nga gwe kennyini otegeera nti ye gwe ssaala eri kwagala kuno kitegera kino kikuleetera okubeera ng'ofuna obubonero obw'enjawulo mu bulamu obwo abaagalwa essaala zammwe eri omutonzi tezeetaagisa kubanga amanyi emitima gyammwe era nga buli kiseera agezaako okulaba ng'addamu ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mudda ng'abaddamu nga newankubadde mwe mulowooza nti tayogera kubanga yemmwe obumalirivu bwammwe okubeera nga mutegeera nti musaanidde yebawa amayengo ago agatalina kigambo ky'osobola okubeera nga onyonyola ku ggo kitegera
era w'obeera mu biro ebyo nga tolina kigambo kyosobola kubeera nga oyogera gwe kennyinire weerangireko ebigambo bino nti neeyagalanga bwe ndi okusobola okubeera nga nsaba kyonna kyenyayanira mu lugendo lwange nzikiriza ku mutendera gwonna okusobola okubeera nga neewuliriza era neggulirawo okubeera nga mpuliriza obutukuvu obuntuddemu omwagalwa omutukuvu buli kiseera ddamu essaala zo mu buli kadde era tosaba okiwulirize nga tonnaba kubeera ng'oyatula addamu essaala yo essaala zo zikuyamba okubeera nga ziggulawo okubeera ng'ofuna obuyambi mu ngeri eno omwagalwa tukusaba okole enkola eno okubeera nga owuliriza empulire ekuyamba okubeera ng'obeera bumu wamu n'ensibuko y'okwagala okutakoma nga tofudde ku kabanga oba kawanvu oba katono nga tofudde ku buwangwa oba ennono yewammwe omwagalwa manya nti kwagala waali teweetaga kubeera nga onoonya ebintu eby'omwoyo okubeera nga omuwuliriza osobola okukola ebintu ebitono katugambe ngaoba oli mu mmotoka ng'ovuga katugambe nga oli awo oli ku kyemisana kyo ng'onyumirwa emmere eyekuwereddwa omutonzi osobola okubeera nga oli awo ofumba katugambe enva n'osobola okubeera ng'ofumiitiriza ku byamagero ebyo ebyokubeera nga ofunye ekyokulya osobola okufumiitiriza ku nnyimba eziyimbibwa ebinyonyi oba ebisolo osobola okutuula mu busirifu n'owuliriza obutukuvu obukutuddemu buli weweggulirawo eri empulira ey'okwagala eno omwagalwa kikuleetera okubeera nga empulira eno etandika okubeera ng'ekulaakulana eri obulamu bwo katonda abawa omukisa tubaagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi wewaawo.